mbagala nnyo enaje musinziira okubeeranga mugoberera kitalo nnyo ekya Hussein Kyanjo yali omubaka saidi zaawo machi ndiye West munnange era azikiddwa saidi zeeyo ebukomansimbi kibinyo kibiddala kale kakati Fedeleesoni yeeyongeddemu ebbugumu Edi Kenzo shiba kalungi ne bannaabo abalala bageze maso n'okubeera nga basisinkana omwami Nobert Mao. Nobert Mao ono ye ssenkaggale w'ekibiina ekya DP era munnange yagenda maso n'okubeera nga afuna ogufo saidiz eyo mu gavumenti ya NRM. Kati Kenzo musanyufu era agenze maso n'okubeera nga postinga ngalaga nti essuubi lyabwe okufuna a copyright law okubanga eyisibwa n'eteekebwa mu mateeka neyongedde okubeera nga litangaala. Newankubadde essuubi lyeyongedde okubanga lisembera ye Fiina Masannyalaze munnange naye omu ku bavuddeyo ne bagamba nti nno Fedeleesoni eno erimu ebituli era basobola okubanga bajjabulira. Munnange Moses Matovu y'omu ku basooka okubanga bava mu Fedeleesoni kale ne Fiina Masannyalaze mu bigambo bye yageze maso n'okubanga agamba nti yali amanyi Fedeleesoni erina ebigendererwa ebirala naye we yageze maso n'okubeera nga yeetegereza ate alabanga Fedeleesoni eyagala okusaanyaawo association. Jjukira oli eri wabaddewo Uganda Musician Association WUMA era ng'ekulemberwa omukyala Sindaleera Ssanyu kati agamba nti alabira ddala Fedeleesoni omulimu gwe gwalibadde gwakunganya associations so nga ate mu kiseera kinene nalaba ate Fedeleesoni eri mu kuba associations ne zisobola okuba nga zivaawo ye kyalaba nga si kituufu era n'agamba asobola okubeera ng'ajeegattako ng'amanyi ebigendererwa byabwe abirala naye yagenze okizuula ng'ate waliwo olugendo olutali lutuufu lwe baagenda maso n'okubeera nga bakwata. Ono si ye yekka abatakkiririza mu Fedeleesoni King Saha, Kabako, John Buraka, n'abayimbi abalala. Nabo bajogerera amafuukuule. Kale, katulindire tulabe gye binaggweera embeera bw'etyo bw'eri mu saidi eri ya entertainment industry. Kati, era saidi eyo y'emu ajjukira nti waliwo olutalo nnono kati olwegendera ddala ddala mu maaso era wakati wa Cindy Kosa ne Shiba Kalungi. DJ Michael amunange naye yali ya settinga nti ngenako z'omwezi 15 omwezi ogw'omwenda ayagala kugenda okwerugogo asobola okubeera nga teekateeka ekivulu kye emyaka 20 gy'amaze mu nsiike y'okuyimba. Cindy Kosa ne Shiba bano nabo baludde nga bakugulana ng'ono agamba nkusinga oli agamba tonsinga nkusinga ennyumba ennungi nange nkusinga okuyimba kati baneeno kigambibwa okuba nti lunaku lwe lumu bagenda kubeera nga bateekayo ekivulu ate tulabe ani anakira ku munne. Emabega kaawo omujjukira nga ennaku z'omwezi 9 omwami Palaso King of the East Kosan Alien Skin agenda okukola Nkwacho Festival bateekayo ekivulu ku lunaku lwe lumu naye amawulire gafulumanga galaga Alien Skin yafuna abantu abalala ne babagoba ate ne Palaso n'afuna abo abaali bamumala. Bye byagwa saidi zeeyo nze Ssegawa Mureshidi.